Uganda 24/7 YouTube channel. Please subscribe, share and comment. Allah subhanahu wa ta'ala atusobozesa okutuuka ku kino ekyokulaba nti Hajji ajja kuwozesebwa naye nga ava bweru. Kino tekitegeeza nti Hajji omusango gumuggiddwako, naye twasaba yeeyimirirwe agende alabirire famire ye. Bakanso bonna babaddewo, kanso Bautu, kanso Mpiima, kanso Kirunda, kanso Kayizi, kanso bonna, kanso Uthmani, Umaira, ne Awero, wamu ne bakabega n'abalala abatali wano. Mwebale nnyo, mwebalire ddala omutima n'omwoyo gwe muwaddeyo, ate ne mulaba nga musobola okubaawo. Ndoza kanso babasookera ddala Sara wuno yekweka kaluba enoka n'abalala. Mbeebaza abantu mwenna ssekinnoomu abatasuddeeyo gwa naggamba ne mulemerako ne mubaawo ku lwa Hajji. Twebaza Kooti okubanga eramudde mu mbeera efaananako bw'ekyo. Ate tusaba ne mukulamula okulala, tujja kusaba egende maaso n'ensonga zino ezikwase bwenkanya. Hajji wamu n'abalala afunye obwenkanya okubanga ssemateeka amuweddembe okuwoza nga ava bwenu. Redi ebeyu bamutaddeko miliyoni bbiri ez'obuliwo ne miliyoni kumi ke kakalu eri abamweyimiridde. Bwana ajja kulipootinganga mu Kooti wano, ate tajja kwenyigira mu kutaataaganya bujulizi bonna. Eri bantu mwenna mu ggwanga, mwebale nnyo, mwebalire ddala olwa sapooti, olw'obulungi, olw'obuvumiikiriza. Mbakubiriza kino wammanga nti bulamu bw'ensi bw'oba owangudde, toyeeya gw'owangudde. Twewala okuyeeya abo be tuba tuwangudde, wabula tulwane okunoonya obumu n'okutabagana. Ekyo ekijja okusinga obulungi mu kutambuza emirimu gyaffe. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Mwebale, masha Allah. Biri musanvu January yajja kubanga yeripootinga ku Kooti yekka okuripootinga nti wendi ewa registra n'ebirala ebigwa mu kkowe. So mbeebaza mwenna nti ffe kye tubadde tunoonya first year, which is a temporary relief, okukantuuza nga obabwera nga toli munda mu nkomi. Naye ekyo tekijjaawo musango. Omusango tujja kugenda mu maaso, tulindirire ennaku z'omwezi Kooti gyenaaba etuwadde. Saba Katonda mwenna abatukumbira, aba midiya mwenna mwebale, bannansi mwenna ku buli ludda lw'obaddeko. Tewaliwo oludda luwangudde wabula oludda olw'obwenkanya bwe luwangudde. Saba Katonda abankumbira. Board. 10 million shillings.
However, it must be becoming a strong debt.